Nasser. Ajukirwa tibweyo sora yokwesimba okuwa meya mu 1998. Yalwana nnyo era n'afuuka eddoboozi ly'abantu mu kibuga abaavu n'abantu abaasomako ekitono. Kyemuva mujjukira baali bamukubyemu n'akayimba abataasoma mujje twegatte tuwe Ssebaggala obululu kubanga baali banyobebwa abakulembeze abaaliwo era ne basobola okuyamba Ssebaggala n'awangula. Ssebaggala yali musajja mumalirivu, abadde musajja mumalirivu nga talina lusozi lwa byabufuzi lwatya kuwalampa. Yayagalako okulemberako ekibiina kya Democratic Party neyeesimbawo ne kuba pulezidenti wa Uganda. N'olwekyo y'omu ku bannayuganda abamalirivu baabasazeewo ensonga nga balwana ne bwebeera ensonga eyo mu maaso g'abantu ngerabika ng'enzibu. Nga FDC tujja kumusaalirwa nnyo era tumusabira Katonda emirimu gye giyakola emirungi gimufuukire ekiwummulo kye eky'emirembe gy'agenze.